kitufu tuagenze mkoti nga tuwakanya ensalawo eya constitutional court atenga tusaba nti ensalawo ya constitutional court eyo tekirizibwa okuteekebwa mu nkola okutuusa kooti enkulu esembayo wenaalowuliriza omusango gwaffe n'esalawo. Tulowooza nti abalamuzi ensalawo yaabwe teyali ntuufu okusinziira ku saidi yaffe nga bwe tutegeera emirimu gyaffe gye tukola n'etteeka erituyamba ogikola. Tusuubira nti kooti eno esembayo egenda kuliriza okusaba kwaffe etunule mu nsonga emale etakiriza ensalawo ya kooti eno ya constitutional court ekiziganye naffe olw'ensonga zaffe ze tugenda okulandika.